Bismillah, wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuibaza Allah subhanahu wa ta'ala na jini matinda majufu ya chatu kumienzi na ukulabanga kadeka notu chamoga tucha asubulu kubango hule utukolabi tuulida ayameyo jafibijaga la tuibaza Allah kuruwe nsongeyo noktu gabirida noktu wa wakali mbeleza akubula mokubanga tuchaliwa alhamdulillahi wa ala ni'matihi tatimu salihati tuibaza Allah ila tumusaba abiringa atua atutebese okukolebyo ebitu simisa jali amanya ndobozi Umar Suleiman Kasule program ya fe program Daawa nga bwojimanyi sawa za fezi na ziba bili mnako lukutano runo okutuza dala sawa nya so manyinti ya kakalamu obeda na kukumpiao program jitambla na yugwe na agenda maso na kubango tuulitiza program ekwatakana ku kaifiyati taamuli nabi sallallahu alayhi wa sallama maashata anwai nasi au shatta asnafi nasi enkola gana yumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabantu abe njawuro biithinillah osanga butu nabitegera nafuhuli yao nge jetuli nti tugubilida umbaka sallallahu alayhi wa sallama inanga tugulabida kwa mnusonga yonna nafetu natu kama sugu chitibu Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli mubaddu bahali basimi ya mirimu jawe ilaba gendo kubanga watu awa e janai kumulundi ogwa semba yugwe ampliliza umulunji wenna tuwa semba yunga tulabye e chitibwa chetuwa tandika kukusoke la dala tuwa alaba chibaita al-kudwa tufitua atillahi tabaraka huwa ta'ala kiriza tetulaba kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga umu omulebe gwano wabula tulaba neba nabbi mukusoke la dala tuwa generali wa nabbi bo na haba kulembeda abantu babu baba labira ko chichi baba chichi feche tuba labira ko ni kubanga babaka bano Allah subhanahu wa ta'ala nsonga yukubatuma munsi yemu kumanya ife tumanye ahani ya tutonda tutekedwa kwa isaptia jali bichibia ya gala bichibia ata ya gala subulu kubanga tumukubelida bona okuvira dala kwa nabi ya suwa kukutusa nona kuruwari ilu ni nabi ya semba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mission ya weyaliemu ya kututegeza Allah yani kakati ino tetujia kutunulia kumbaka sallallahu alayhi wa sallama angayika wabula ye forehead kutuandise main topic egendo kuogiru wako na inga tira tujia kuogira ni kubaka abalala kumulundi uguwede tuwala bibi nja ulo Allah subhanahu wa ta'ala biya yugira kubaka babi nja ulo ngalaga okutia kwebabirina nobu gomvu ya taatila obu gomvu wabira bayina mukubira nga basinza Allah subhanahu wa ta'ala munsongeze njawulo era twala ba examples zinjawulo kuba ku Nabiyullah Ibrahim alayhi salam nalo ku Nabiyullah Zakaria nalo ku Nabiyullah Ismail abu natu abatunulira ko ne Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumulundi ogwa sembayo nali tubanga bucho twamula bako nga insonga jitwatandikira ko kusokera dala twagamba al-anbiya'u qudwati humul qudwa bagamba bonna abannabbi Allah subhanahu wa ta'ala biyatuma bonna byakulabirako era twalaba vanyumala kulaba al-qudwa ma huwa yana tulabanga Allah subhanahu wa ta'ala bwacho alagiru baka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama okubanga naye agobirira abamukulembera mu bubaka abirenga bwacho abatunula ko abalabire ko nga examples naye absuru kubanga akola nga tukirize bi Allah subhanahu wa ta'ala with the best examples of his predecessors among the prophets sallallahu alayhi wa sallam nga Allah mwadde kizampe singo kube nunji okuveri abo ababaka Allah subhanahu wa ta'ala biyasindi kulubiribiri yerwe asubulu kulabanga na yatuka kuchigende lirwa kali nuruwa liru ntuwa gamba tugenda kulaba ate kumsomo kunsonge yo kubiri jetu gubiri damu ababaka wa uchitibu Allah subhanahu wa ta'ala kubati tuwa gubiri damu chimucho ka nedda gwe biyo uli ya tuwa gira kubi tuino kubwa gubiri damu jetu gubiri kumbaka Muhammad sallallahu salama abakule mbila nabu batu ibali wa sano kubanga bakula ila qiyami saa paka Allah subhanahu wa ta'ala duali salawu kubanga atibu watu azinga kenko meriru una kuruwa liru kiza tugenda kulaba أن الأنبياء سنرى كثرة ذكر الأنبياء لله سبحانه وتعالى وكيتريزا إنيو وكوكو غيرانو كجوكيرا الله سبحانه وتعالى وكفيريبا النبي به وشدة تضرعهم نوكو بانغا بانتونيو آبا أبيتو وزي ودعائهم له نوكو سبينيو الله سبحانه وتعالى مع قوة عبادتهم مكسينزا okwa amani
ababaka chibitendo byabwe ababaka bebantu Allah subhanahu wa ta'ala biwa capacity esobulu kubanga bwe batu bamusinza oboli yao tirelessly ngabalinga abatakowa itugamba nti bakowa so nafe tubayigira kunga nafe wetu tulina okutambula nga tutunulira basinza batya ababaka abakulembera bwe banga basinza Allah subhanahu wa ta'ala 24/7 nga bwe batu babera basinza Allah nafe wetu tulina okubanga wetu tutambula banga lyo nadda iman okusinza kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumusinza mbintu bingi nyo mubikolwa byaffe byonna generally bwatu Allah subhanahu wa ta'ala tuwa tumusinza kali no tugambye ensonga jitulikeyo eitibwa kathratu dhikrihim lillah okujjukira kwabwe Allah subhanahu wa ta'ala enyo nokumwogerako wa shiddati tadarruihim nokubanga beto waze nyo babera banyikivu nyo bamenyeka nyo emitima babera bagonvu nyo wa du'aihim lahu eri Allah subhanahu wa ta'ala nga nokumusaba babera bamusaba babera beto waze nyo nga babiri shuwa tebayina ayo mulala gwe bagenda kusaba tebayina ayo gwe bagenda kwesigamira tebayina ayo subi walala wonna okulikeri Allah subhanahu wa ta'ala ma'a quwwati ibadatihim atinga tebako myoko wabula ne bongera okubanga bagenda maaso okubanga basinza Allah subhanahu wa ta'ala mumbera yonna eriyo muddu yagamba yawasalisali Allah uchiti wanaganti mbutufu Allah musabi banga dende kati mwaka mulamba kina msabata chimpanga neka kati ngenda kumusinza yo mwezi ogu ngenda kuwa yude bwange nemekudayo kola kintu kila kyo namberi ku ibada zezo kazo bwana batamba do mwezi ogamanya ati Allah byatugamba ti byali bitufu yali mulimba yali nimba ayawo kanye ku ndagano mufunze norecho natandike enkole eyo namala ku mwezi nga Allah tandamu wacha asabi cha saba bwe yamaliriza nira gamba ati aka kati kangende enkole ebyange Allah tachakola ki tachyamu kula dua yange yagano kujanu kula kati nakasigenda kudda yo kusala wadokola ki wadokola ki nabiye sonyiwa nabivako naye Allah subhanahu wa ta'ala namgezesa abavuga pichi ne mukuba bwe malo kumukuba ne muleta ko buundundu butonotono Allah namsobesa nasitukawo bwasitukawo natambula nagenda navuga njafune dagala najanyumiza ngo yanyumiza ko ndi ha wallahi pichi nkubye naye buli jomba labye bakuba ne bafira wa basingo mungi bamenyekana nkubye gugo badde gunene nyo naye sino busenyo naye mu butono nyo njagenda njako njanja banja genda wali bampeddagala bunene atobundu bwe yalabango butono nagenda afune dagala atandika kubanga bwati alimira awone awubundu ne bugano okuwona ne bugano okuwona namira na ulianga bumutami naga yobundu obutabona bubadde ki nadda yeri munne gu yali atero kwebuzaako atero mugantu wayi we kwate nyoko Allah wote ne wote wote munagi nadda yo amugantu wayi obundu nalango obutone buganyo naga nti acho ino kola kiri kimu ti mugenda bugenzu tandika okufuna uzo sanaga nti wa gwe nawo njubisa bujubisa yagalanzire yo mtandiko simata okusala gwe bigambo byo nahagana obuno ebugano okuona nalo nako Allah yamsasira amagezi negadda mna atandiko kubanga afuna uzu tebwato na banga nebuziba bibimu kuyamagero Allah subhanahu wa ta'ala byakulage byenjawulo kati fubugumikiriza wafulaba nti omuntu asabino okusaba nenga yera bide Allah byamuwate byinji ngatabi musabiye awulide naye nabiranga tutuka that extent norecho horwali ofe tugenda kutunulawo au naga ntifakanu ababaka ba Allah subhanahu wa ta'ala abasingobo njibona kanu yukthiruna fi dhikri Allahi ta'ala fi kulli l-awqati ebisera biya webwone ebisingobo njibali ngaba jokira nyom kama wabi Allah subhanahu wa ta'ala mubisera biyo na wakanu yakhbatuna lirabbihim subhana edaba alinga bagonvu nyo abeto waze abatu ukirizebio Allah subhanahu wa ta'ala biya yagala watadarrauna lahu edanga bagonvu baulize eri Allah subhanahu wa ta'ala wayad'unahu du'aan mutawasila edaba musabange entakira edduwanga tezikutuka okusaba kwabwe tekwa kutukangawo basabanga nnyo mukama wawe Allah subhanahu wa ta'ala okusaba okwomuddiringanwa ma'akathurati ibadatihim atenga bayitirivu nnyo mukusinza Allah subhanahu wa ta'ala wadhanati watuluha no kusaba okwali okuwanvu okusaba n'okusinza okuwanvu ddala watanawuiha eranga n'okusinza bamusinza ensinza eyenjawulo mbaga okusinza tekulimu swala kwokka
tekuli mukusiba kwaka okusinza kuina mulibi kurabio na ngabu ulaba anna afaalu la anbiya ikula hakana tuwahiyana lada ummatihim au lada umamihim Bannabbi bonna Allah subhanahu wa ta'ala biyatuma bikurwa biyabibyo na wa akwalihim nebi gambo biyabi fa inna hakana tuwahiyan biyari ngabu baka biyo na ayugedatia asazatia atambulatia alidatia yuyo nabiyo na nga tulina bimu kopako ngoro aliyo tuliko kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kati urvanyuma lwe nsongeyu Bannabbi bonna abama yini batu gamba fakullu a'malu l'insan ebi intubiyo mwana damu biyo na bima anna af'ala wa akwala l'anbiyai kanat wahyan fa inna af'ala l'insana kullaha kullaha ibada ebintu by'omwanadamu byonna nze naawe bye tukola byonna ibada tusinza Allah mu ntambula zaffe mu ndya mu nyambala mu kusaga mu byonna bye tukola kusasula mabanja bwoba musasuzi wa mabanja ofunamu empeera bw'ogando gasasula ofunamu omusango bwoba isobulungi mu society obuwadde usize ekitiibwa obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mu empeera nga nabi watugamba nti ukhaliqun nasa bikhulqil hasana mukolagana n'abantu mu mpisa ennungi byonna n'olaba nti ibada tewali okugenda kukola okulika nga mu ibada kagwa mu ibada obanga kagwa mu zambi kati omuntu byakola byonna saidi afuna ke mukubwa taala byayagala iranga bisima nolwekyo gwe na agenda maso nokubanga otuuliriza tukugamba nti Bannabbi ba Allah subhanahu wa taala baitirivu nnyo bali baitirivu nnyo mukukola emirimu emirungi mukusinza Allah mukumugondera mukubweto waze mukubeeranga weba kyobaganze nnyo iranga banonyo buganze eri Allah subhanahu wa taala nga baita mbikolwa byabwe wala kade أغنتي ولقد ذكر الله سبحانه وتعالى كيف كان أنبياؤه ورسله الله سبحانه وتعالى يتودسكاسينغ لناتوا كيكزامبو كبيغامبو بي نغاتوني نيولا كوباباكابي أبامو كبو بوتيابو يبالي صلوات الله وسلامه عليهم الله السوكساس لكوين ميرين بجي جيبالي أبيرينغ بواتيو أبساكو وكساس لكوين أغنبي أنت يتضرعون إليه في ماذا fi qada'i hawaijihim ngabali ngabeto wazenyera abanyikivu naddalanga bayina ensongera zebetaaga Allah subhanahu wa ta'ala okugenda maso kubanga watu aziba malira Bannabbi abo batu alango buvunanyizibwa okumanya ebi Allah subhanahu wa ta'ala byayagala ne babigoberera ne babikolerako agamye nti wetawassaluna ilayhi bimadha bitamami faqrihim era bibalinga basabanga balagira ddala obunaku bwabwe balagiranga ddala obunaku bwabwe n'obunafu eri Allah subhanahu wa ta'ala okubanti beetaavu gyali nga ne wabasaba Allah kumuwonya alaga obunafu n'obwetaavu wetowaze obugonvu byonna nga abisaba n'abiraga naye ab'ennaku zino ayi Allah nsaba ompe eggaali talazeemu wadde okutya wadde okunakuwala wadde okubeera nti alagamu obwetowaze obugonvu eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okulaga nti ekintu kyasaba akyagala nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala mugambere fanako wetu n'olwekyo ekyo bwe kiba nga bwe kiwe kiri nga Bannabbi bo batu baakikolanga naffe bwe tulina okubanga bwe tutyo bwe tutambula okusobola okubanga bwe tutyo tufuna okusiimwa n'okulwa mu bikolwa byaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba atya nti wano bino byonna nga bitunuulira Allah subhanahu wa ta'ala tugamba fi qawlihi Allah yogera ku bigambo nga yogera ku Bannabbi be n'agamba atya a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى اتاند كده كل نبي و ايتيبوا ايوب سوره الانبياء اي سلمه 12 مهم aya ya chinana musatu paka kuchinana munya Allah subhanahu wa ta'ala ayugira kwa mkuba nabbi wa aiti wa ayubu alayhi salam agamba atia aganti wa ayuba idhnada rabba wange mkubuli ya kugwe Muhammad kunabbi wanga aiti wa ayubu
alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala mwagala kunga mnyumizili mbaka Muhammad sallallahu salama na mgema tijukira idhnada rabbahu jukira kaseda umudu wangoyo buyalaja nanga raja nila mukamawi Allah subhanahu wa ta'ala anni masani yadhur nti mukama wangi Allah subhanahu wa ta'ala ntuse mkaseda kubuzibu ntuse mkaseda kese sobula ntuse mkaseda kuburumi ntuse mkaseda Allah subhanahu wa ta'ala gugwe ninoku banga ndajanida okuntasa wa anta arhamur rahimin kubanga gwe asinga abasasi zibona gwa semba yutiri aliwa guru wa kusasida ku Allah subhanahu wa ta'ala nurecho fastajabena lahu Allah gamba antini tumuanu kula fakashafna mabihi mindhuri Allah na mujidawu uvuzibu mwealina wa atainahu ahlahu Allah gande mudiza abantu be wa mithlahum nebi abalala biyo nabi yalina nabi mudiza maahum rahmatan min indina na atakumuku Allah subhanahu wa ta'ala na basaku kusasida kwe wa dhikra lila abidina era nebabiranga cha kubiranga cha kujukiza cha kuyiga eriya babasinza Allah subhanahu wa ta'ala nga cha kwebulirira kiro chichi Allah subhanahu wa ta'ala oboli yao mukatono enyo mubumpi mpe kusinzira ku budde bwaffe Allah subhanahu wa ta'ala ayogedde ku nabbi we Ayubu alayhi salamu aye yungabwe tuogedde aye yechinana mu esat nechinana mu enya Allah subhanahu wa ta'ala ayogedde tu Ayuba idhnada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin chimanyikidwa ati Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru an ayyubi ayugira kun nabi wa itibu ayyub alayhi salam againti ma kana asabahu min albala kwecho Allah subhanahu wa ta'ala chiyamgizi sana cho min malihi angamgizi surukumanti Allah yali yamuwa nabiyullahi ayyub Allah yali yamuwa bulichimu elanga mtebe nkefuniku Allah yamuwa mbogagga ya mugezesa mumali yali yamuwa wa waladihi na mugezesa mubana wa jasadihi na mugezesa uyeke nyini ngoo muntu kumubirigwe wadhalika kani kuruwe nisongo ya anahu kana lahu mina madha mina dawambi wal anami yali damu biyobu gaga Allah biyamuwa ya ini ebitsolo ebitsolo ebirundibwa na mafamu amalundiro ya galina walharth yalina gundi farming territories ebyobulimi ngalina olide min kulli shay'in yani wal harth shay'in kathir wa ashya'in kathir yaine bintu bitirivunyo ebintu bingi Allah byaliyamuwa wa auladun kathira ngalina abana bayitirivu Allah subhanahu wa ta'ala byamugezesa nabi nibuli chonna Allah chiyamuwa chimugezesa nacho nobulambo bwenyina Allah namugezesa nagamba nti ومنازل مرضية الله يلي يموع اتفو اوباما كا اجي قوم بسا بوليومو بولا بناو بوسولو كنلوغان تيقون دينغا الله يتوكا اولد نبي الله يعقوب الله يلي يموع بوليشمو ايوب سوري ايوب الله يلي يموع بوليشنتو چوننا choinzo kulowoza kugwe chononya nange chenonyo rwalero mbulamu ka Allah chimuwa ononya moruka nunji ononya chabia kula ononya mchala mulunji ononya bya bugaganga obiri fenda tuno ne Allah subhanahu wa ta'ala yabiku atanabi wan nabbi we fabtala fi dhalika fabtuliya fi dhalika kulli Allah subhanahu wa ta'ala mwebe byo nabbi yamuwa atina mugezesa wa dhahaba an akhiri byo ne Allah nabi mujjako ثم ابتلي في ماذا في جسده اعتي بسجده الله ناس غالانغا مغيزسان ومبيري غوينغو مونتو بيري بسجده بيونا يبي مجاكو بيونا يبي سانياو ولفن يماتي الله سبحانه وتعالى ندكو يينغو مونتو نامغيزسا يقال بالجذام چغام بيوانت نبي الله يا أيوب الله سبحانه وتعالى يمغيزسان وبرد جذام بجنزو بيتو بردو ويبي جينغي كوبا كوفوندا مبيري ويبتو omuzadde nga mwa mubiri gwennyini babuyitanga bwabigenga basinga tulooza bukwata mu njala wokka naye bukwatira ddala ku muntu yenna uyo najiba bumukutte ombeere fanako bwetu n'olwekyo omuntu oyo aba muvu avundavunda buli kaseera obulwadde bwe bwakuvundavunda n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala yamugezesa n'obulwadde obwo nagamba nti
sa inagande namgirisa nebira nebitundu bibira nokumulwaze bitundu bibira byombiri wala miyabqa minhu salimun sigaza bikolanga biri mu mbere nnonji mu bigezo Allah biyamua byonna bino bye bitundu byasigaza nabyo yasigaza ekitundu ekyaki alqalbu omutima nga gomulamu tegwatu kibwa ko buzibu salim nasigaza olulimi salam bwamala kubanga Allah biya bimulekera olulimi n'omutima batu gamba abamanyi ba bannabi afayo abatu nyonyole ebigambo ebyenjawulo agambi nti yadhkur biha Allah bihim Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ebibiri yabikozisanga nnyo kujukira Allah subhanahu wa ta'ala olimiru yasigalanga yogera kauniya byonne byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala naksigalanga bwatu achabi jukira abiyogerako ku jalla shanuhu mukamawe Allah subhanahu wa ta'ala hatta afa Allahul jaliz natuka ku extend Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga bwati amu distancing n'abantu byali awangala nabo naba muri kuwomu yeka kubanga olokubanti yali embera Allah mwa mutadde tasobola kuwangala nabantu ngera buli amtoka kaduka muduka budusi nasigala kubanga awangala yeka mu kifo ekyenjawulo wala myabqa minan nasi ahadun yahnu alayhi siwa zawjatuhu naba ngati yasigaza muntu yenna muri ku lusegere gwayogera naye gwakolagana naye amuyamba okulika mukyala yogo yali yawasa era abakyala mu nsonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala yabawe eddaala omukyala n'omwami bwembeera ab'okulusegere buli omu yamanya obuzibu bwa munne waqad qala nabi sallallahu alayhi wa sallama ombaka muhammad sallallahu alayhi wa sallama yogera ebigambo bino nagamba nti ashaddu nnaasi bala abantu Allah subhanahu wa ta'ala baasinga okugezesa n'ebigezo ebinene al anbiya be bannabbi be ثم الصالحون ورفنما الله سبحانه وتعالى باودو كرونغوسا ثم الامثل فالامثل ورفنما بدكو ورفنما بدكم مدالا واتو الله غوزا نبي وجاغا سينغيكا سو الله كسينزيرا كوباغيزا ساتانديكا كوبا نبي بي غوبواندرا بينتي بي بوكو سغيروا الله سبحانه وتعالى تيباغوانا كوبانغا باغيزا سيبوي باتيو نينا بانغا الله جل شانه واتيو اواتي اباغيزا نيبيغيزو بياتا ينزا كوغيزا نانغي اوباغوي كوبانغا فدتشينا بوغوميكيريزا subura kubanga tubigumikiriza naye nawe Allah subhanahu wa ta'ala na kugezesa na gamenti yubtala nabii sallallahu alayhi wasallam agamenti yubtala ar-rajulu omusajjaye nobo muntu yenagezesebwa ala qadri dinihi okusinzira kubukiriza bwe bwali na mudini fa in kana fi dinihi salaba bwabiranga Allah msasi dingali omukubaba abalina obukirizo obunywevu obwanna madala obutasagala obutasagasagana agamba nti sala nakati zuyida fimada fi balaihi Allah subhanahu wa ta'ala amuwa ekigezo nga kizitoko tamuwa kagezogezo amuwe ekigezo nga kizitowa kubanga obukiriza bw'omuntu obwo Allah kwasinzira ku imani y'omuntu namugisa n'ekyo kyajja okusobola okusinzira ku bukiriza bwe bw'aba alina ate nga walogwa atakigezesa nayo naye mu mbere fanako bwetyo wakati kwa nabiyullahi ayub alayhi salam ghayatun fi sabri yali musajja Allah subhanahu wa ta'ala gwe yali yawa obugumiikiriza nga balaga bihi lqima yatuuka ku extent yatuuka ku the climax wa bihi yudrabu lmathalu fi dhalika era ku ye nabiyullahi dauda nabiyullahi ayub alayhi salam tumukubirako ebyokulabirako bingi bangi bamuwaako ekyokulabirako mu mbeera ey'obugumiikiriza waqala bagamba abamu ku bamanyi nti ayuba alayhi salam bidhihabi lahli walmaali allah olwokubanga yamugjako abantu kati yamwesambisa abantu n'ababi benyini ne bamudduka n'emmaali neemugwako walwalad n'abaana allah abasinga obungi n'abamugjako walam yabqa lahu shaiun naaba nga talina kyasigaza ahsanu dhikir okugjako amakulu kyekyali kisingira ddala obulungi mu kubanga bw'ati ajjukira oba ekimujjukiza allah subhanahu wataala thumma قال رفنيما نا يغيري بيغامبو بنتو قال احمد قال احمدك الله بامجيك بنتو ابيو بيونا يا يغيري بيغامبو بينو يا غامباتيا يا يغيرا احسن الذكر يا يغيرا ابيغامبو بيسينغو كوبا ابيرونج نا غامباتيا احمدك ربي نكوتندرزا نكوسينزا مكما وانغي الله سبحانه وتعالى رب الارباب مكما وانغي اتاينا يو مكما وي ملالاينا وبلا مكما وابو نا بالي بدي بكما بابا لالا الذي احسنت الي
Allah subhanahu wa ta'ala kurwecho che walongo sajendi ahsanta ila maana wa ataitan bil khairati kulla wampa bulichirunji mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala wanongo sezo ulamu wanongo sezo bulichimu nurwecho ahmadu kankutendeleza ataitan il mala wal walada Allah subhanahu wa ta'ala wampa imali yugagga wabimpa wal walada nabana nubampa falam yabuka fi kalbi shu'ba nemba nga mutima kwangi sikaza muka nduko naka wanka wanka kona kubanga bulichimucho na wachimba na matira umutima kwa nguba mativu ila nagante kujako ila kadakala huu maatha thalika wakujako bulikamu kona kona Allah kiwampa bulichimucho na cha mutima kwangi kwabu kuchabu kalamu na chibiranga ambira mutebe nkevu ilo amatida nechu chona chukula chi chompa de chavagant fa akhathat thalika kulluhu minni fa akhathat thalika kulluhu minni na hivyo na akhadaha yani akhadha dhalika kullahu ebi byonna Allah subhanahu wa ta'ala biwampa akhadaha kulla byonno binzije ko bitutte mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala wa faragta qalbi wa mutima gwange no bango guwadde free space ogujje ko okutunduga ogujje ko imagine sajyo mugagga nga ha mathalan for example manyanya ngwira nyo kubaka ebyo kulabirako Allah kujje ko buli kamukonna kuba dolina fabakaita qalbaka farigh omutima gonde gusigalanga guli open tegulina mu wadakantu konna obade gusigalanga guli mutebenkevu naye kumwe mwenani Allah nga ndiba kujje ko bujja kamotoka otandi kukuba emimiro otandi kugamba lwaki nzi abalanga bazirina ahulinde naye nabiyullah ayyub alayhi salam Allah subhanahu ta'ala ya mujja ko byo nabi ya muri byalina nga tubiyogedde abana ne bamwesamba emali ne mwesamba olide byo nami kwano ne jimwesamba buli kimu kyonna namugeza Allah ate n'obulwadde naye ng'omuntu naye nabirange ebigambo bino byazzaako anti ahmaduka rabbi mukama wangi nkutendereza nkusuuta rabbil arbabi mukama waba kama bonna mukama waba baina bakama babwe alladhi ahsanta ilayya olwecho cho olokulongosa kuwalongosa jendi mukama wange Allah ataitani almala walwalada mukama wange wampe ebyobugagga nompa abana falam yabqa min qalbi shu'ba mukutima gwange nisisigazamu wadda akantu akakunkuna konna illa kadakhalahu dhalika kujja kunga gwasigalanga musimu kubulicho songa yonna fa akhalta dhalika kullahu minni naye bibyo namukama wange obitutte wa faragta qalbi mtima kwa ginogule kanga mutebe nkevu laisa yahulu baini wa bainaka shay'un mkasira kanunga secha ina chuna chinti tiganya wakati wange nawe ama kulo mtima kwa ingusigade gulikugwe weka mkama wange Allah agambe nti lau ya'lamu aduwi singa mkama wa singo mulabi wange mkama wange Allah singo mulabi wange amanyako omulawa wange singa gezako na amanya aitwa ibilisu alayhi lana billadhi sanata kwecho chokoze chonkoze namanye kigendererwa lwacho chinzijeko agamenta hasadani yali baddanku atirwensalwa qala chava gamba falaqiya ibilisu min dhalika munkiran ibilisu era chaddachi munange yamala natandiko gendo kubanga akola omukwesese ne amankwetuge nokubuza kwe nokubuzabuza kwe nabiranga bwati ageza ko bisembeza eri nabiyullahi aitibwa ayyub alayhi salam binji biyakola shaitan mumbere yokubera nti egeza ko kusawo ejwetikawe byayo qala ayyub agamba nabiyullahi ayyub ya rabbi mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala innaka ataitani almala walwalada wampa ebyobugagga nompa nabana wanga bizabana falam yaqum ala babi ahadun yashkuni lidhulmin dhalamtuhu tewali no muntu no mu yali azze ku mulyango gwange kubyobugagga biwampa mubana biwampa teri yo no mu yali azze ku mulyango gwange ngamanja anti muyaza amanyiza gwe omuntu osobola kuba n'obaana ng'omusajja oyinza okubataba oba omukyalo omuzadde oyinza okuba nga toli muli azaamanyi naye ate abanabo ne bali azaamanyi abalala naye agamba nti falam yabuka kitegeeza abaana be Allah yali yamuwa nga yabakuza mu nkuza esinga okuba ennungi ey'okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba obujulizi eri Allah nga bino abyogera abitegeeza mukama we Allah oluvannyuma lw'okumugeesa n'ebiri mulwadde mu bulwadde bwalimu n'ate nga n'emmaali na buli kimu kyonna Allah kimugyeku falam yabuka lahu illa zaujatu n'asigaza mukyala we
nga bebali bokka kwe bakubaganya ebirowoozo. Nagamba Allah emali yonna gye wampa n'abaana be wampa mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala nkutegeeza nti munnange tewali n'omu yali azze ku mulyango gwange n'ayimirira nga mmanja nti namuli azamanja. Oba okugamba nti omwana wo yanzibe ekintu gundi oba omwana wo yakola bwati ne bwati, bino byonna biwako obujulizi. N'agamba atya, n'agamba nti n'agamba nti falam ya teriyo yajja nga yashukuru minni nga eidha muli azamanyiza nti oba muli azamanyiza wa anta ta'lamu dhalika, mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala ekyo gunsinga okubate ngo okimanya. Wa annahu kana yuti li alfirashu fa atrukuha wa aqulu nafsi ya nafsi innaka lam tukhlaqi liwat'i alfurush ma taraktu dhalika illa ibtigha'a wajhika rawahu ibn abi hatim. Ebyo nno yagenda nagamba nti tekyakoma kwekyo kyokka ne mukyala wange yalinga neetaaga mu kaseera wa neetaagira ng'ate ne Allah subhanahu wa ta'ala neetaaga, neesigala ne ngamba nti ya nafsi mukyala wange sijja kumugwa mwoyo gwange ampuliriza mwoyo gwange innaki lam tukhlaqi li hadha ekyakutonza si kyekyo mwoyo gwange echa lam tukhlaqi lina limadha liwat alfarshi tiwatonde bakubena nabachala kubera nti wastai muyo nobera nabachala obatai muyo nobera mbachala nedda alfirash ebadde kinaya kubanga ebigambo byo nebyo bubaka byogerwa bisabikeddwa. Nagenti mukyala wange ni wampita mukaseera kunga netaga nga ate mukaseera kekamu ne Allah subhanahu wa ta'ala netaga ntegeza omwoyo gwange ne ngukubiriza okuba omugumikiriza ne ngutegeza nti lam tukhlaqi li hadha au li wad'i alfirash te watonde bakubera nabakyala sawa zonna Allah baba akwetaze. Inna ganti ma taraktu dhalika salika nga yokola nsongezo illa bitigha'a liwajhika sabirikanga mukama wangu okujja ko nabikolanga lwa kubanti nnonya kusima ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi zenge tulaga nga bajirita amanyi bonna biri Allah byayogera mu ayiri byonna bino byebinyonyola Allah byayogera ko akubadde wali ansa kiki kyaddirira naye kyali kyamabiga ngebyo byonna kyekyo kubanti Allah subhanahu wa ta'ala yali yagezesiza nabbi waiti wa ayubu nolwekyo tujja kwongera ku biidhinillah wakati dhakara an hadha banji abamanyi babyogerako ku nsonga eno ezitiridde zitujja okulaba tujja kwongerako insha Allah ku nabiyullahi Ayyub olwale tumuintroduce nga katono nnyo ng'era gwe tulikunga nabbi Allah subhanahu wa ta'ala gwe obugumikiriza nga bannabbi be aba Allah subhanahu wa ta'ala tubalabirako obugumikiriza gwe mukyalawo bwabanga subuhi yetuuse osobola okwerekereza n'omuleka n'omulekambuliri n'ogenda n'osaala n'ogenda osaala jama osobola okwerekereza Allah baba kujjeeko akamotoka oba kujjeeko ekyo kyonna kyakugezeza nakyo mu by'omumaali n'ogamba nti kambye ensonyiwe kangende nsooke ntukirize ebya Allah oba Allah bwagira ekizimbe kyo nekijja ogamba nti sijja kumala mwaka mulala toyagala kusala maaso nti ate tugende tusaale. Ebyo byonna ggwe ng'omuddu oteekeddwa okubitunulamu. Baakusooka abaakuŋŋaanya ne bakuŋŋaanya, baakusooka abaakola emino ne bakola, baakusooka abaawasa abakyala ne bawasa abalungi bakaalala nga n'amata bagayiwako n'oganywa n'amazzi osobola okuganywa naye Allah subhanahu wa ta'ala mu bigezo Allah byabawa beeyisanga batya. Ensonga lwaki tunuulira ebyafaayo nga bino, ensonga lwaki tunuulira enjigirizaayo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga tuyita mu kulaba enkolaga naye wakati we n'abantu ab'enjawulo wakadhalika almathal n'okkuba ekifaananyi kuba alambiyai assabiqina alawalin kuba nabbi abaakulembera betumanyi abalungi nga nabiyullahi Ayyub wetulabyeko gwe tujja okuddamu ate insha Allah ku lwokutano lunabaluze biidhinillahi tabarakahu wa ta'ala. Kiriza mu dakiika zino ssatu biidhinillah tufuneyo omuntu omu babiri bokka oboolyawo bali ku musomo gunaku olwaleero insha Allah wobayo n'ekigambo kimba mulina tusobole okukiyisawo biidhinillahi tabarakahu wa ta'ala kyekyokka ale tubeere nga insha Allah tweyongerayo ku namba zaffe zimmanyi ku 0 7 3 chinana mwemu 6 8 wamu ne 0 7 8 ana 2 kosobola okuyita biidhinillah mu dakiika 3 zokka ate tubeerenga insha Allah tuwumbawumba omusomo gwaffe ogwaleero mu kaseera ko nga agenda maaso n'okuba nga ati atuwuliriza awenyagala okutegeereza ggwe wenna
ayagala okubanga ati usoma Sheikhs and Teachers Forum budde bwaffe mbono butono tukutegeeza nti twatandisewo enkola inshallah eyokubanga tutendeka abasomesa naddala ku mutendero gwa nasale okusookera ddala Rawdatul Islamiyya bucha bw'ogisomesa nkwakasa nti gwe aina ebbaluwa ekibiina eky'omusanvu kyasabia shahada ngojirina kijja kubanga kikugasa naawe omusomesa ayagala okwongera ku bukugu bwo biidhinillah kukusomesa rauda eyeddiini oba eyobusiraamu mu theology part biidhinillah tugamba nti mweyune tugenda kubanga tutandika ku holiday eno insha Allah okumanya ebisingawo gujja kubanga toyita ku namba zaffe biidhinillah zigenda okubanga nkuwa mu bunnambiro biidhinillah. So mbategeeza mwemenna nti opportunity tekuyitako mujje tubawe obukugu bw'okusomesa nasale eyeddiini theology part butya bwotekeddwa okubanga tugikwata okubanga ogisomesa biidhinillah. Tujja kuba wali Kawempe wali ku ofiisi zaffe okujja okubanga ati inshallah tutambulira gwe wennaali eyatuwuliriza tugamba tujja kuyita ku namba zino ku WhatsApp oba oyinza ojja kubanga osobola otukubirako biidhinillahi tabaraka wa taala nosobola okubanga tumanya ebisinga kaawo ku 0 7 7 7 3 8 8 8 2 2 yakubanga insha Allah ate otufuna biaunillahi tabaraka wa taala okusobola kubanga tufune pereze zo nyingi nyo zetuweleza nenga insha Allah namu abagala okusoma eddiini primary mtende kwa primary yagala kwa upgrading oli musomesa yagala kwa upgrading kubanga okola thanawi yagala kwa upgrading kubanga okola idadi obokuongera kubanga okola kufuna skills endala tugamba insha Allah tuyune wali Kawempe biidhinillah kunambe zitukwadde sobola kuita kono biranga bwo tufuna services zafuna okumanya bisinga barakallahu fikum wajzakum Allah tabaraka wa taala khairan fid dunya wal akhirah wa sallim tasliman katira mbeba zamu inaba baddeko yakaddeko kalaka kaweddeyo insha Allah obuli ya omulundi omulala tujja kubanga tufunaye abana sobola kubanga ati mutwe yungako barakallahu fikum wajzakum Allah khaira fid dunya wal akhirah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gobero mkutu gwafe insha Allah.